yajja n'esiba omulundi gumu ng'ate yayingini nnene n'esirikirawo mu kusirika. Eggulo twakomye Andrew Mulindwa atunyumiza engeri muganda we gye yamuwaayo poliisi n'emukwata. Ngenda owulira abeepoza essimu kwe kukuba katini y'eddirisa mpola. Agamba okumukwata bamusindika ku poliisi ya Old Kampala gye yamala ennaku eziwera olwo alyoke atwalibwe mu kkooti ya Buganda Road avunaanibwe ogw'obutemu. Aye ne basooka banzija Old Kampala ne bantwala ewa Kiso. Waliyo poliisi eri eyo, tuuka eyo ewa Kiso asulayo olunaku lumu. Enkeera ne baleeta akamotoka ka poliisi akakalinga buno obutambulira ku highway ne banteekamu bandeeta ku Old Kampala. Ng'akwatiddwa olw'okuba yali tannaweza myaka 18 yasindikibwa mu maka agalabirira abaana oba remand home e Naggulu. Eyo nno gye yava n'atwalibwa kwa limanda mu kkomera Luzira. Eno yamalayo emyaka egiwerera ddala 5 n'okusoba nga tannaba kusindikibwa mu kkooti nkulu. Ntambula Buganda Road Court emyezi 6 ne bankomintinga ne bampa ekipapula kye bayita samale. Nekimalako emyaka 5 n'emyezi 11 nga nninda High Court okumpitula. Naye ng'okusinga ebiseera byange ebisinga lweziwera ssaawa 3 ez'ekiro ku Spark TV okwo kwe mbeera nga ntera olaba obuzannyo MK bw'atera okuteeka. Tuziraba paka ssaawa 4 ziwera ssaawa 4 baba bajjako ettaala. Ng'ennaku z'omwezi 7 ogw'Ekumi omwaka 2013 kkooti enkulu mu Kampala yatandika okuwulira omusango gwe era omulamuzi wakati mu kuwoza omusango guno yakiraba nga gusaanye kukyusibwa okuva mu gw'obutemu gufuuke ogw'okutta omuntu mu butanwa. N'agamba nga nze obujulizi bwonna bwe bawadde mu kkooti tebumatiza kkooti kusiba. Kubanga oli mugezi nnyo mwana ggwe. Mbadde sinnakulaba naye ndi muzadde nkiraba. Ng'okuwoza kuwedde omulamuzi yamusalira ekibonerezo kya myaka 35 kyokka yagisalako olw'ensonga ez'enjawulo okutuuka ku myaka 15. Naye olw'emyaka gye nalina n'omwana gwe nalina yasooka nanzigirako egyange egy'omwana 5. Kati nze gye nalina egy'emyaka 16 16 wakati awo n'agamba nti ggwe nawe nkugiddeko meka 15 emyaka 2 nsigaze meka 15. Yes, n'emyezi 11 kati ng'egyo olina okubeera mu kkomera. N'ennaku 10 eza poliisi era nasavinga ekibonerezo ekyo. Ng'atandise okukola ekibonerezo kye ekiseera kyatuuka ne bamugya Luzira ne bamutwala mu kkomera ly'Ejjinja. N'enkuba kye bayita apiiru mu nnaku 14 nga bwe bagamba okero. Then ennaku ezo 14 zaayitako nga maze okwapiiringa naye ate ekyennaku apiiru yadda maze obusibe. Transfer zajja makomera normal transfer za prison ze bakola ne batukkiriza Ejjinja main prison nembeerawo emyaka 2 n'ekitundu awo. Then ne banzija awo ate transfer ngeze ne ngenda mu kkomera Moroto. Waliyo prison ya Moroto eri ku lusozi. Then ate waliwo ne kye bayita prison farm eri awo era Moroto bagita Namaalo. Ne banzija eyo ne bankomyawo eno gye bayita Tololo ku Tirinyi Road. Ekkomera lyo bayita Morokatipe Farm naye eryo ku lusozi. Bwe nava awo nga bankomezaawo okuva Tololo batuvuga Kitalya farm enkadde. Bwe banzijaawo Kitalya twali bagenda twongerayo ku prison bagiyita Rwimi eri Kasese nga gye batutwala. Kati mu kiseera ekyo waliwo olutalo lw'abakonjo oba n'abaki nga balwanaganira eyo mu nsozi bakubagana ne UPDF. Twakoma mu kkubo ne bagamba eno basi bw'etuuka wakati mu nsozi ezo abasibe tetubasigaza awo balina obbatwala. Abasirikale baakyusa ne batutuusa e Katojo ku prison. Ate ayongerwayo e Nakasongola okumala omwaka mulamba n'emyezi 7. Mu 2016 ku Mefuga yatwalibwa mu kkomera Nebbi byalaba eyo abinyumya abiddiŋŋana.
abantu bwe balya enfudu ebiika amagi, obwana bw'obunyonyi obwo obubeera mu bisusunku nga ggwe wookwata enseenene n'ogisulayo bw'oti nga womira eggi ebbisi ku makya, kakati naye kyakola akaana k'akanyonyi ako akatalina bwoya. Eno yamalayo emyaka 3 ng'okulima kwa buli lunaku oluvannyuma yaddizibwa e Luzira mu Maxon Bay. Ndowooza nalima emyaka 3 enkumbi non-stop. N'eryoka enkenenula omubiri n'embeera nga sitandi ya kamera eyo obukono obugiriko obutayimbwa. Ne baatuzza Maxon Bay. Atubuulidde nti olunaku lumu waliwo lwe babafumbira emmere nga tenoze munnyo nti bwe beemulugunya olufumbo olwaddako baabateera omunnyo omuyitirivu mu mmere ng'ekibonerezo eky'okwemulugunya eggolo limu. Baatuwa kiro 5 mu seppiki emu ey'ebijanjalo ne kituggwako ate omukulu n'abeera wali atunule bw'ati. Tayagala muddemu mu complaininge, omunnyo ngutaddemu ne basitaafu bonna balyeko babeere bajulizi. Omanyi kyekitegeeza omunnyo ogwo tosobola gulya. Naye twagulya tetwaddamu oba leero bafumbye nga gubulaabulamu teri osirika. Okuleka okukola ennyo ebimu ku by'atasobola kwerabira ebbanga lye yamala mu kkomera gy'emirundi gye yazuukukanga nga waliwo basibe banne abafudde. N'afa awo ne bukya ng'olina omulambo ate ssoomu ne bakukyusa ekifo ekirala n'oyo nga mulamu n'afa. Atubuulidde nti ebbanga lyonna mu kkomera yali muntu mulungi era yaweebwa ebifo eby'obukulembeze eby'enjawulo, kyokka yali omusajja omukristaayo yamaliriza asiramuse. Ate bwe banziggyeyo ne banziza mu upper prison ne nsiramukira Jamiru mukulu n'antooza Shadu kubanga kali akasenge bwe bakakuteekamu katuulamu basiraamu bokka, toyogerayo mbu ndi mu Katuliki. Teeka kubanga TV ze balaba bagamba muntereko ku sipaaka ssaawa 3 bateekako Akram. Ng'ebbanga ly'obusibe liweddeko ekiro ekikeesa 25 Novemba 2023 teyeebaka nga baamutegeeza ategeke ebintu bye kuba yali adda waka. Anti bakuba omusirikale okuva munda najja ng'akutte ebitabo, anti buli geeti batuuka ono avudde wano geeti emusangudde mu kitabo ne bakutwala paka ku maini wansi, ne ku maini ne bakuggyako interview ne bakugamba fuluma wano todda, jangu ng'ozze tukyalirako, kale jangu ng'ozze laba mukwano gwo si ggwe nti bakuziza wano. Ng'atuuse ebweru buli kimu yalaba kipya. Naye nali ng'embuzi zeekyazanga nga bazisibye obukaaya. Manyi okulaba ekibuga nga nninga omuntu atazaalibwangako mu kibuga. Atunula bwe nti ebizimbe neewuunya n'omuntu abaddeyo ebbanga ebweru nga kwegamba nawulira obulamu bulala nnyo nga nfulumya ekkomera. Atuuka mu kibuga yafuna kanzunzu anti nga buli kye yali alaba nga takitegeera. Nakivuba enkadde gye nali mmanyi naginoonya mu kibuga yabula. Ne nnoonya we bateerako eya tayimu waffe ow'okutakula. Oyo. Ne nnoonya owino. Nagamba ekisooka ontambuze mu kibuga wano. Eno bagiyita nakivuba eriwa eri ne mubuuza ng'ate gyali wansi omwala gugiyitako bwe guteeriwa. Ekikomera ky'ekisaawe kwe twayitanga. Agamba ava ku biri eby'edda. Ekyasinga okumukutula omutima kwe kutuuka awaali ewaabwe nga tewakyali nga n'abantu be bonna baafa, bino okubinyumya nga n'amaziga gamuyitamu. Maama, taata, jjajja, muto wange bangi. Kati nze ndiwo ne sisita wange ogwo. Kyova olaba we nkyogerako ekyo kindeeta amaziga kyo oba nsodula ekyenyi kamera kindeeta amaziga ekyo. Sisobola kukola ki oba sooka nesangwe naye mu kamera bandabye.
okuva mu kkomera yajja n'obulwadde bw'amawuggwe era kumpi omwaka mulamba agumaze ayiiya bujjanjabi. Kati na muganda wange omusiraamu gwe bayita Yusufu, omusajja oyo n'obujjanjabi bwonna, waliwo n'abali mu nsi ziri endala ez'ebweru bakufubye nnyo kulaba nga nze nfuna obujjanjabi obw'enfuufu, era singa kati ebigambo bye twogedde wano singa naakakolola emirundi egiwera. Mu kiseera kino asaba bazira kisa okumuyamba waakiri afune ppiki asobole okuddamu okutetenkanya obulamu. Bwe mba nfunye ppiki mba nfunye omulimu, tetenkanya mba nsobola okupangisaawo ensula, ate nawe mba nfunye omulimu gw'owayalinga ennyumba eba ennyambako ku transport ne ngenda ne nkomawo. So nze kye nandyagadde singa wali abalabi ba Spark asobola sifoosinga, naye alina omutima omwagazi oguyamba. Ekirungi abatuuze ku kyalo ono bamwaniriza awatali yadde okumusosola nga kati awangaala nabo mu mirembe. Jocelyn Nakibule, Agafeeyo ku Spark TV.